Endobeso. Ku 96.3 Tifama ekintobole ky'omuziki. Jo tetwagala kulondalozalonza, tugendeko mu ndobeso yaffe ey'olunaku olwaleero, tulabe munaffe ono ye agamba atya. Ok, Bit FM 96.3, mu ndobeso yaffe ey'olwaleero. Hello. Gyebale nnyabo. Kale ssebo. Nze bampita Mukunja wa BTFM, program Sisimuka mu ndobeso. Eh, mwakunja. Hey. Munnange, mbadde njagala ku nali nagenda ewaffe mu kyalo. Namalayo ennaku 3. Kati ennaku 3 ezo, nentuuka ekiseera nevaayo, naye nali ndi mu kkubo nga nzirayo eka. Ngenda okebera mu nsawo yange, so nalinamu nk'obusente, sente zange 330,000. Naye nkebera mu nsawo, nsawo sirabamu ssente. Naye ate nalaba nga taata yeefulukuta muno, adda muli. Kati simanyi oba taata yatwala ssente zange, simanyi. Iye, olwokwefulukuta kekimu kulowoozesezza. Namwe mwekengedde, naye ngenze olaba nga okuba yatwala ssente zange. Anti kakati bwe mulobesa tofuna obuzibu naye. Kubanga sente zange nzaagala. Sente meka? 33. Kakati yene enamba gye wampadde? Ye enamba gye nakuwadde yeeyo. Gwe gwani? Nakayenga. Nakayenga. Ye. Kale beerako ku simu, tovaako. Kale ssebo. Halo. Sebo. Wangi. Gyebaleko ssebo. Kale naawe gyebale. Obadde okyebase oba ozuukuse? Nze wano mbadde nazuukuse dda. Ee, kakati nze nkwata ababbi. Nkwata ababbi, ebibuze mbikomyawo, kwegamba gye emirimu gyange mwentambulira omwo. Kakati nina ensonga lwaki nkukubidde. Lwa nsonga nti ababbi mbakwatira ddala. Oba ompulira? Nkuwuliriza, mpulira. Era mbadde nkubye, waliwo omwana eyazze ewange wenkolera nga ayagala mbeeko kyemukolera, naye kyemukolera bwe kisoba tulina kusooka kusaba ggwe kati nga taata, kubanga tugenda kutuga omubbi eyabbye sente za Nakayenga mu nsawo. Naye ssebo, tonneeyanjulidde, gwani era ova oli ludda wa? Okolera wa? Tombuulidde. Nze ndi Tanzania. Ii. Mwana wange, leka oyogera Luganda ate nga oli terwandibadde Luswayiri. Andi kumpi ku border ya Tanzania ne Uganda. Wano mutukula. Nze nkugambye ndi kumpi ku border awo. Kati waliwo Abatanzania n'Abanauganda, naye tuli bazibu kubanga kyova olaba namugambye nti mmala kusaba muzadde bwe wawaabwe ekigwa ekizibu ekigudde, either bakusibye. Either eddagala likwefuulidde ggwe ng'omwana Nakayenga, nga kitaawe ajja n'akuyamba. Ye yekka asobola okuvumula eddagala eryo. Bwe liba litandise, kitaawe yalivumula. Ye yekka gwe tusobola okusindika n'avumula eddagala eryo, kubanga omuntu limutugira ddala kumuttira ddala. Limutuga kumuttira ddala. Kati Nakayenga ono wange enyini yakugambye nina omwana gwe bayita Nakayenga. Aha, ateeka okuba mwana wo, kubanga essimu we twamusabye nti eya taata we eriwa, yatuwadde eno. Oba ompulira? Nkuwulira. Litugira ddala omuntu n'afa bufi. Eh? Eh? Kwoli? Hello? Ovuddeko? Alo? Anti nkugambye, taata, gwe ovumula eddagala eryo, either nga limwefuulidde ng'omuwala Nakayenga eyazze, limanyi okwefuula ne likwatayo mu bulago. Kati taata, gwe olina olivumula wekka. Kati tukukubidde tukusabe tulikola kati kati kati, singa oba okkiriza tukikolerawo. Kakati ngenda kukola ntya, bannange? Ate kuki? Kuba nandibadde waddeyo akagundi ekikuba nsiko ekitonotono. Ah, ah. Taata. Wangi. Yekikuba nsiko sitwetaaga. Anti kakati kati senga ate lituganze, kubanga kigambye nti oba nze nabbi, naye senga ate lituganze. Eh? Si eki? Anti nkugambye kati ate senga lituganze, sigambye nti sinze nabbi, sinze natutte, naye senga lituganze. Gwe terikukwatako, bwobanga si gwe wakutte ku ssente, terikukwatako, likuyitako buyisi. Naye nanti sigambye nti nze nabbi, naye senga liwaba, senga liwaba buwabi bwe liti ne lijja ne likwata nze. Terijja kuwaba. Totya, bw'obanga tewazikutteko, gwe beera mugumu. Tonfuna bubi, kuba sinze nabbi, naye ate senga liwaba. Kakati gwe obadde ogamba otya? Temubikola, temubikola mwana wange, temubikola. Hey. Temubikola mwana wange. Eh? Kale nze kankuweze yakuwadde, kuba nsobola ozikusasula. Ozimanyi ze yampadde? Ate munaye manyi simanyi, gwombuulira. Yampadde 350,000. Ii, mwana wange, ate zo zenyini nyini ze nninamu, zo zennyini. Anti kakati gwewaza olinamu, kati gwompa mmeka? Kankusindikire 10. Eh? Kankusindikire 100,000. Tukole ki? Ezo 10 zokka nga tukwata ya 30. Kankusindikire 100,000, nsindike kwene enamba eno. Eh. Kale kale, kansindike kuno. Muwala. Wangi, ssebo. Oyo eddoboozi lye libadde lya taatawo? Yeye, yeye, ssebo. Kakati ndowooza kati otegedde. Yaganye, agambye kuba mbadde mugamba tubikola, aganye. Akimanyi, kuba nze namulaba yeefulukuta, ayinza okuba yalina ssente zange, kuba ye yakayekayo waka waliwo obwana buto Anti nnyo. akugambye alina mugambye 30, n'agamba zezo zennyini z'alina. Ate nga gyali 33, mpozi akugambye mmeka? Alina mbu 33. Kaŋŋendeyo, kuba nkimanyi mwamu talina adde 1,000, alinga mmese ya mukabada. Kaŋŋendeyo azimbe. Kati mugendayo gwe onoomanya, naye taata, Taata. Kasita eddogo liwaba, awo wenja okutiira. Kati leka, bw'oba tobbye, lwaki otya? Anti agambye liyinza okuwaba. Nga liwaba litya? Omulogo nga tamanyi kuloga, n'aloga ate liwabe. Gati akugambye. Alina omutima gw'ekizadde, tayagala Waliwo lijje. kakugambye kotawulidde, agambye Eh. zoyagala zebakuwadde, ate naye zayinamu.